kankwatire tagana erinnya Jali Yakezimbira. Obulumi bwe tulina ku mwala guno ogufiiramu abaana, enkuba bw'etonnya ne bw'oba olina gy'oli obeera mu bweraliikirivu bw'amaanyi nti omwana singa ajja oba ng'asala agenda ku budooka asobola okugwa mu mwala guno. Omwala baatusuubiza nti bagenda gukola naye ebbanga ddene tegukolebwako. Tawuni kanso egera negamba bagenda tukolera negamba ate gwagisukkako. Abakulembeze waggulu ne bagamba bagenda gutukolera. Ne buli kimu kyonna kiganye wabaawo asobola otuyamba nga ffe abatuuze tusaba okuyambibwa kuba omwala gwo gwa bulabe ebisolo biki katutandise n'okuwulira ebivundu tetumanyi oba biba byaki oba byaki naye nga byonna bireetebwa mwala guno. Tusaba okuyambibwa abasobola bonna okutukolera tusaba buyambi kuba abaana baffe bajja kugwa mu myala mwakafiiramu abaana 2 tomanya oba kati gwafuuse gwa bulabe ddala. Tusaba kuyambibwa. Erinnya Jali Yakezimbira. Mutuuze mu Lugugu. Kino bakiyita Lugugu. Lugugu Musemuto Town Council. Twagotandike n'erinnya lyo kiki ekiriwo? Erinnya eryange nze Omulangira Mutebi David. Nga omwala guno gwe tuliko ensonga ya mwala. Omwala guno guyita mu kibanja kyange. Guyitira ddala naye gwatandika mpola mpola nga mutonotono. Town Council ne tugigambako nga tefaayo nga tulaba nga akaala akatono kubanga nze kennyini olwo gwasookera ddala nali nnimye ebinyoba byange awo wansi. Amazzi ne gajja ne gakola ki ne gabitwala naye omwala guno guvudde ku nkulaakulana ezze mu kitundu. Tewaalinga mazzi gano naye abantu we bagenze bazimba ekitundu kyonna amazzi geekuŋŋaanyiza ne gabeera mangi. Ng'eno bwe tuli Kaserengeto galina kujja eno ewaffe Kaserengeto ne gaba ng'omwala guno gugenze gwesima gufuuse ogw'obulabe kati guli mu fuuti nga 3 okukka. Naye omwala guno tulaajanyeko tukoze eki buli kimu kyonna okulaba nti nno omwala bagukola naye omwala guganye. Omwala gusitudde abanene Lutamaguzi yajjako wano RDC najja bonna meya buli kimu yonna koomu owa disitulikiti naye yajja wano bonna nga batugamba omwala sente baziyisa. Kati mu kampeyini eno ewedde batugamba nti Sseŋŋonzi sente yaziteekako ne batugamba tulindeko akasana kakole ki kaake. Omwala bagenda kukola sente zaagwo weeguli. Akasana kaakano katutudda mu nkuba ey'okubiri omwala tegukolwa. Omwala gwakatta abantu 2. Omwana yasooka yafiira wali omulala yajja mukoka n'amuleeta naye omwala gufuuse ensonga gweyongera kwesima gulya poloti z'abantu gukola buli kimu naye omwala sikyogedde mu bubi nti nno nkyogedde mu bubi naye nnumirirwa bulumirirwa batuuze ffe ng'abagulinaanye tuli mu bulabe bw'amaanyi nnyo. Abaana baffe bajja fiira mwala abazzukulu baffe bajja fiira mwala n'abantu abalala. Kati abaana batera okusamba omupiira gwabwe nga bazanyazanya emipiira gigwa muno ogenda okulaba akaana kasseeyo kakwata ku mirandira ne kakkayo ne tugamba obulabe obuli wano tugenza okulaba nga ekintu kiyitiridde abaana bajja kufa ng'ate omwala gutta abantu. Bw'ogenda n'okyogerako bagamba gwe oli waki wa lugezigezi. Oli wa lugezigezi olina toyagala gavumenti toyagala ki gavumenti tujagala etukuume nga naffe tujja gigondera nga naffe etuyamba. Tetwagala gavumenti. Lwaki tetwagala gavumenti nga tuvuddeyo okugamba nti nno kino kye kituluma. Kakati bo bagamba bo we basinga okwagala ennyo gavumenti okusinga ffe abali mu bulabe. Kati waliwo bannaffe aba PLU baali bazze batuyambeko tulowooze nti nno balina atuyamba. Aba PLU naye gye byazikirira saategeera baali basazeewo batuyambeko ebintu wano mu kampeyini ebintu bababuzaabuza ne bababuzaabuza temubigendamu nnyo sente z'omwala zaawedde buli kimu kyonna omwala gugenda tutandika ne batugamba kontrakiti bagiwadde Abubeeka. Twalindira Abubeeka nti naakola omwala era tagukola. Kati tutumanyi tuli awo tuli mu kyangaala twekolamu omulimu ng'abatuuze ne tuteekako ebibaawo ne tugukukira emitititi okulaba nti kinaako akatimba omutuuze waliwo omutuuze yakaleeta kukugirako emmotoka zireme eggwayo abantu okugwayo naye emiti gyonna bagibyeko n'enkuyege zigiridde. Ekirala omwala gwafuuka kasasiro buli kati bonna kati eno zooni omwala mwe guli eyitibwa Lugugu. Kati ab'omuherese n'abaana ab'omu Lugugu kati bayiwamu kasasiro afuuse kasasiro
kati we baafuula kasasiro ate kasasiro ono obulabe bwayo wansi wali tulinawo bbowa bwagenda mukoka bwajja enkuba kasiteeto nnyo mukoka yenna yina gwera ali ku bbowa nga tunywa bucwafu ndowooza oba bbowa ogirabyeko nga tunywa bucwafu amazzi gabeeramu obuwuka olwakasasiro ono ne town council twagenda ne tugigamba bannange kasasiro ng'afuuse kasasiro ku mwala tie twaguze ekifo ekirala tugenda kutandika omuyiwayo ekibiki nze nennyini natuukirira assistant road mayor ne mugamba ti kasasiro bamuyiwa mu mwala biki n'agamba twafunye ekifo ekirala n'emmotoka tugenda tandika okujja mu kasasiro ebyo byonna omwala weeguli kati ate omwala gufuuse ekyobulabe ate kati kasasiro yennyini ate ali bubi n'amazzi ge tunywa kati kasasiro simanyi gye tugenda kuddukira okulaba waakiri kasasiro yo bagira batukugirako omwala oba tebannagukola naye bagira bagigira kasasiro yakola eki abe nga tebamuyiwa mwala n'ebyo obuzibu bwe tulina bw'amaanyi nnyo amazzi ge tunywa kati mabi olwakasasiro omala gafumba galimu n'obuwuka mala gafumba amazzi bwe gakkirira gano gagenda ne ganjalira wali awali bbowa ne gagenda eno wansi tulinayo ennimiro zaffe era eyo kasasiro yenna yina gwera mu nnimiro zaffe gagenda paka mu nnimiro zaffe ne gasalamu ne gagenda mu nvuye bwe gagenda mu nvuye waliwo omwala gwe gwagattako ne gagenda ku mwala ki waliwo guno omwala ne gagenda ku g'ekikando eyo ne bagamba eyo paka wamikka naye awo kasasiro tumusigaza awo amazzi ne gekenenulamu go ne gagenda kasasiro ne tumusigaza era wansi ennimiro zonna ffe n'okulima tetukyalima kubanga yonna kasasiro ajjuddemu naye town council etuyambe yo kasasiro yo nga tebamuyiwa mwala ng'omwala we batekola enteekateeka ez'okuzimba tetukyayagala na nteekateeka kubanga baatugamba ssente baaziyisa kati nteekateeka ki eganye batubuulire ki ekiganyi oba kuyisa akabbo tuyisa akabbo tulabe nti nno tukola ki amazzi tugakola ki omwala tugulwanirira guveeko kyekyo bwe kiri nze mulangira Mutebi David omutuuze mu Lugugu kukyalo kya mukiro amannya agange Nakafeero Luusi neddini amannya agange Nakafeero Luusi tuli wano twemulugunya olw'omwala guno oguli mu LC yaffe nga Lugugu ne gugatta LCs bbiri gugatta Lugugu gugatta LC naye tuli mu bweraliikirivu bw'amaanyi nnyo kubanga ekinnya kino kya bulabe waliwo emabegakaawo omwana enkuba yatonnyanga akale katonotono neereeta omwana w'omutuuze omu ne gumuyisaamu ne tumukwatireyo okuyisa ku bbowa kaabe muntu mukulu amazzi bwe gaba gatandise okutonnya gasobola okukuluggusa omuntu omukulu ne gamutwala era tuli mu mbeera mbi ekinnya kino olukonko lw'amaanyi tukubye omulanga buli wamu naye tetufunyeeyo kuyambibwa kuli awo tuli wano mu ntiisa ey'amaanyi kuba ne bw'oba oyitawo ng'oli mu kidduka oba otya okugwayo tusangiddwa nga tetufunye kuyambibwa olwa guno omwala kubanga gukutte akati kamaanyi fuuti ziringa mu fuuti 3 n'okusoba bwe mba sirabye bubi naye ng'ekyamazima ffe tuyina entiisa y'amaanyi kuba omwala guli mu makkati mu bantu gutwala waliwo tuyina wano ebbaala tuli emabega etabbi binajja n'akulukuta n'akkirira mpaka ku bbowa yaffe ekuŋŋaanya abantu bayitirivu nnyo bbowa n'eyingiramu bbi simanyi tuyambiddwa tutya obwo bwonna buba bulwadde bwe tufuna mu mazzi ago aganywebwa kaakati tubadde tusaba abakulembeze bonna ab'enjawulo mutudduukirire tulabe ng'omwala guno guzimbibwa kuba ffe tufunye obutaliimu bumativu mu kitundu kyaffe olw'omwala naawe wenkomye kati mu kaseera kano tulaba enkuba enatera okutonnya bwerake bukibwa mulina obweraliikirivu bwe tuyina bw'amaanyi nnyo kubanga enkuba bw'eba etonnye amazzi gabuuka ne gayagala n'okuyisa ennyumba eriraanyeewo era nga n'omuntu omukulu ago amazzi senga gaba gakusanze mu kkubo gasobola okukuba ne gakunaawe ne weekanga ng'ofudde n'ennaku zino mu guno mukana akasana
twawulirawo ekivundu naye tetwategeera kivundu kyali kya mwana kuba tuti okulingizaayo okwetegereza ennyo okumanya kiki kye basuddemu era kiki ekiwunya kati ate enkuba bw'eneetandika okutonnya tunaabaawo tutya era tuli mu bweraliikirivu tugamba senga akasana kagira keeyongerayo oba mu maaso ate nako bwe kaneeyongerayo mu maaso ekyokulya tugenda kijjawa kati bwebwo obweraliikirivu bwe tuyina mukama waffe. Abaana mubatangira mutya mu kitundu kino kuba tulaba guli kumpi n'amayumba? Abaana tussaayo nnyo obuvunaanyizibwa naye ng'era ng'omwana bw'omumanyi omwana alinga kisolo kuba omwana omutayiza wano era n'alaga nti nno azannyirawo. Baana bangi ab'enjawulo bakuŋŋaana okuva mu byalo kuba biriraanaganye ne bajja nga bazze okuzannya ne bannaabwe naye tubeera tuyita mu kusaba okukkiriza nti Katonda tuyambe tebe omwana asindikayo munne mu guno omwala gutususseeko obunene twekyebaka tetukyalya mmere kukka mu lubuto olw'omwala. Kati muki kye musaba gavumenti mu kaseera kano? Ffe kye tusaba gavumenti kutudduukirira kutuyamba omwala guzibwe nga n'omuntu takyafuna bweraliikirivu bumugaana kwebaka. Kitutte ebbanga ki bukyanga babagamba okukola omwala guno wekityo myaka ng'emeka? Guno omwala ekinene ekitono ennyo bwe mba sirimbye nze wentandikidde okugulaba kubanza obutuuze bwange wano kuno kwenzaaliddwa naye ntutte ebbanga nga lya myaka 6 ku 7 bwe mba sirimbye ng'omwala guno weeguli ng'era batusuubiza ne ku luno batusuubiza nti ssente ziri ku akawunti eziguzimba nti oluva mu kulayira ng'omwala guno guzimbwa. Naye tetufunyeeyo kuyambibwa kati tuli mu guno omwezi gwa 7 ekitegeeza tetufunye kuyambibwa ku mwala guno nga gavumenti etudduukiridde etya. Erinnya eryange Nakafeero Luusi. Amanya n'eddoboozi Ssebirumbi Deriki ng'era mbeera mu Ssemuto muno. Sigenda kwogera nnyo bingi ku kyamwala guno wabula kyengenda okusookera ddala okujjukiza abakulembeze nti buno bwebuvunaanyizibwa bwammwe tewakyali byakulayira nti nze nninda kulayira kino kyekyabalonza abantu babateekamu obwesigwe kusobola kukola kino. Ekintu kino kinnuma nnyo okuba nti nze mu disitulikiti yonna ey'e Nakaseke nze abadde nga ku mizindaalo egy'enjawulo ku bikwatagana na NRM buli wa NRM nga nze amukubira drive buli wa NRM nze amukubira drive wano mbanga akunama munkunamiza naye njagala okusaba mwenna bekikwatako tusobole okubeera nga omwala guno tugufaako kuba kyekyabalonza buno bwe buvunaanyizibwa bwammwe tewakyali buvunaanyizibwa bulala buno bwe buvunaanyizibwa bwammwe abantu obwesige babataddemu lwa nsonga zino bye mwabagamba nti mutulonde tugenda kubayirawo omubiri bino kye mulina okukola. So nja kusaba Dr. Sengonze omwala guno batugamba ssente zajja era abantu bo bennyini mu biseera by'obululu ne batugamba ssente zajja weeziri zasayiningibwa. Aladisaze abantu ab'enjawulo bonna bazze ku mwala guno naye omwala gukyaganya okuzimbibwa. Abaana bakafiiramu 2 balambirira ebisolo mbuzi byo tobala kasasiro ayiibwemu guno omwala gwe gukuŋŋanya amazzi gonna mu Ssemuto Town Council gaggukira wano. So nja kusaba mwenna bekikwatako omwala guno mugutwale ng'ensonga enkulu guli mu Ssemuto Town Council munyini guno mwate gwandibaddewo nga guki singa wabaddewo wabuvunaanyizibwa nti oba minisita oba MP omwala guno gwandibadde gukyali bwe guti ddala. Bino si bya bufuzi sigamba nti kyebyobufuzi byaggwa dda si bya mpalana si byaki era wenja okusabira minisita Ssebo Taata Balamu bw'oba kisobose sente mmeka tuzisonde zisobola okutuusaako mu Ssemuto Town Council ojja olambule ku mwala guno tolina ogenda kuvuga wala tolina ogenda kugenda wala ojje abantu tujja kuzisonda ez'amafuta kiba kyetaagisa z'amafuta olaba ogenda bundi bujjo n'obala abaana abali mu ssomero ne bagamba 10 n'obala 99 jangu olabe ku mwala guno Ssebo Minisita Balamu tukusabe n'obwegendereza tukusabe n'obwombefu obw'ekitalo olabe ku mwala guno osanga tunaayambibwa. Tubaagala nnyo naye naffe twagala tubaagale nga mutwagala. Ensonga zino ze zaabalonza wano nze muba munkunamizza kuba teri muntu gwe sikubidde campaign mu district e Nakaseke nga wa NRM sigamba nti NRM ye NRM wabula gwe wenna gwe kivunaanyizibwako oba oli wa NRM oba oli wa kibiina ki oba oli wa kibiina ki ng'abantu bakuteekamu obwesige essaawa yeeno mukolere abantu bye babateerayo okubeera nga mubakolera. Tubaagala nnyo. Ssebirumbi Deriki ge mannya.
Amannya gange bampita Mwami Ssekatawa, ndi mutuuze wa ku kitundu kuno oba mu tawuni eno, tawuni kanso ye Ssemuto. Tusiimye nnyo bukedde okubanga etukyaliddeko etunule mu nsonga zaffe, si kulwa nga lina abaddoboozi mwe tunaayita okufuna omukisa gw'okututaasa naddala ku mugga guno, si mugga gwokka naye n'amakubo bw'ogalaba eri gonna gonna tulinga abatalina tawuni kanso ekola makubo. Otuuka wansi eri kubo naye lirina agawonkowonko amawanvu, nago tulina ekizibu kinene nnyo ku nsonga y'amakubo. So nno bannaffe tubakubiriza abatawuni kanso mukole omulimu omulungi naffe tubeere basanyufu. Okusinga lwe munajja ne mumenya obuyumba bw'abanaku ababadde bakola ki bagatta ku tawuni eno nga mwe temulina kimutugattako. Bw'otukola makubo ba tutugasseeko tukulabanga ataliwo naye ng'ate oli munyiikivu mu kusolooza emisolo. Tweyanziza nnyo, tweyanzega babukedde. Mwami Ssekatawa Henry. Amanya Debozi Kabuya David Bukala defense wa LSS Center Zone. Erimu obuzibu buno omwala guno gutandikira mu LSS Center amazi gona abamanye Ssemuto wefaana gava ku lawundi gonna bwogato gajje wa Masana ne gakka wa Mukyala Majani ne gakka paka wano we mundaba. Era wa Mukyala Majani omwana yafeerewo emyaka 2 muzukulu wa Mukyala Majani twamuzika bombo. Abawala bangi abazze bajjamu embuto nga basula muguno omwala. Ebivundu bibeera wano obudde bwonna tulinaanye ebbaala 2. Bata ne sowoji waabwe nagukira muguno omwala. So tusaba government buli alaba amawulire gano lumwa nnyo naddala nga bawulira munna Uganda era ng'oli muzadde oba ng'ozukuzza tenkyo omwana wayinza okujja Ssemuto n'agwa muguno omwala. Omwana wayinza okuba agenda avuga piki n'agwa muguno omwana afa ne tuwoza bwe bityo twayimanyiira. Ssemuto twamanyira okuba n'ebizibu kuba n'olutalo lwatandikira Ssemuto naye tusaba tuyambibwe. Balamu tusaba ojjeko Ssemuto labe guno omwala. Okoze omulimu mulungi nnyo weebale ku masomero n'amalwaliro ge Ssemuto ge Nakaseke janguuya abantu bakaaba. Si mwala gwokka naye Ssemuto tuli bubi. Amalwaliro gali bubi. Amasomero ga gavumenti tulumwa nnyo okuba nga abaana abasomera amasomero ga gavumenti bagobwa ne batava mu kkubo ate nga mutugamba muwaayo ssente mujjeeko Nakaseke muyambe abantu. Tunasanyuka nga mutuyambye ku mwala guno. Amanya Debozi Kabuya David Bukatira mulwalinzi w'eddembe.